manye fena era pozi nabali ene mabiganja ganyo ne mbera maso geno mujeno benjo gera mbere nga biulira mujeno mujeno banange abadi ayo kamba saba marogozi gabere makakam nabali eno kamba sabe amarogozi gabere makakam banange rero wade mukunganye twade tutwaze kugera nabantu banji unakulwa lero tuze kuchalira mutuze munafe muganda wafe omwagizi wafe wamanyi mukuru mugambo ono gwe mulaba yatuwagiranga nyo wetwa connectingira naye erobo lyawo tuliziganya banange erobo lyawo ye twategede kya mtu seko watu bade tumanyi muwagizi wafe wamanyi necha mtu seko chiri mukutuka ku bantu okwetole gwanga lyonna kino chemulaba chechituka chechigena maso mwacholi chemulaba chechigena maso mwateso naate wano mbuganda chitide nokuitirira baganda bange wano wenyini wetuli Museveni nebayekera banne we bali ne tubasembeza ene nyumba bagizimba mu 1970 mwena ekyegeza mu gihe kinana Museveni we bali mu kuyekera bayinza n'okuba bali ako ku mwogo wa muzeyi mugambo abantu bamu no mwasembeza abantu abo twabasembeza mutima mulungi naye kino kyebakoze newankubadde Nsembiyumba, Nsembiyumba sura, Kamege. Ne wankubadde Nsembiyumba, kwe tutunulira, kubanga yamenye ene nyumba, kubanga ye awulira eri anyi kubanga musirikale, era baleeta amagye, era n'amateeka tegakyalina kye gayamba muntu, naddala omuntu wa bulijjo. Naye ng'omubbi w'ettaka omukulu ye Museveni. Nkitamu. Omubbi w'ettaka omukulu. Ni Museveni ng'ayambibwako muganda we Sale, ne mukazi we, ne mutabani we, ne bakodomi be. Ekyo mukirabye basengudde abantu baffe bangi nnyo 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 nnyo. Muno mu Greater Luweero kyasuka. Kakati olunaku lwaleero ennyumba yino mugiraba. Musembereke eri njagala bannamawulire n'ennyumba bagirabe n'abali e Bulaaya balabe ekigenda maaso mu nsi. Ku ssaawa zino baganda bange tetukyayogera ku bbula lya mirimu. Tetukyayogera ku bbula lya ddagala malwaliro. Tetukyayogera ku bwavu. Ku ebyo n'ababi batuusizaako naye nga mukulu Lutamaguzi bw'abagamba bulijjo. Mutuuse okutuuka nga temuyina nawe muziika bantu bammwe. Mutuuse okubeera nga temukyalina nawe musaluba. Bano abasajja bajja kubafuula baddu mu nsi yammwe. Mwe bannayuganda naddala mu abantu b'omu Buganda wano. Tubagamba bino ebintu mutita bannabyabufuzi nze saali munnabyabufuzi. Tetwajja kunoonya ssente kuba bangi twaziina. Ne kubanga twajja kutaasa abantu baffe mmwe. Musigalenga mweyagalira mu nsi yammwe. Olunaku lwa leero musango okubeera n'ekikyo. Kino ekiri wano ojja kubeera eyo osirike naye bwe wava wano badda wuwo. Mukitegera baganda bange bino tukyabyogera kubanga tebannaba kututta. Naye abakulembeze ab'amadiini abaali boogerera abantu baffe bagenze babatemula bagwawo. Aboogezi ab'amaanyi abaadde boogera ennaku y'abantu baffe bagenze babatemula bagwawo. Naffe tukyayogera tukuba tukyasomoka naye nga naffe tumanyi tulindirire lunaku lwaffe. Kakati mwe njagala obategeeza nti oba abasajja abagwira abajja wano ne mbasembeza ne balwana ne basobola okugyako abantu be bali bagamba nti banakyemalira. Kyemugamba mwe temusobola kwekola mulimu ne tugobakanya mu kakati njagala obategeeza tubijemu eby'ebigambo. Ok? Kino kye kigenda maaso njagala mumpulira njagala kino ekigenda maaso mu bantu ba Uganda naddala abantu ba Buganda nti byonna byonna ebikolobero babi bakoze kaakati ekigenda maaso kwe kubasengula ku mataka gammwe n'okuziikula abafu bammwe era bwe musirika bwe muti mu myaka emirala kumi mwe abantu ba Buganda mwe mbabuulira mugenda kutuuka nga mmwe mweka mu Uganda muno mmwe mutalina wantu we muyita wammwe bwekiri mbyogera wano naye mugenda kirabako
baso kakuba mataka gaba ntuko mbibuga mabali mbialo ne muloza ndi muteredde katibali buli wamu mzee mugamba tukusasira tewali chamanyi cha tusobola kola mzee meseja siku yambako gula mabati na ye nga tetwagala kubera nga tukutikira kuba toli munaku toli munaku ene nyumba ajizimba sinazalibwa Naluta maguzi tanazalibwa nkakasa ebitundu kyenda muenda ku 10 abali wano nga bamekaba weze myaka namo 8 wano mwena mwali temuna bakuzalibwa ene nyumba ebajizimira na iyi no bwefanana umusajja mukuru una inana abazukuru neba kyasoba no mukonere nyumba ya tewali ali safe kumwe bantu mwa abali wana abantu nulide tewali ali safe Kino njaga kigenderi abakulembeze bonna abakulembeze abennono abakulembeze abamadini n'abakulembeze abengeri yonna musirise nga batulugunya abantu bamwe abaana bamwe ne babakulamu enjala kati bali mu kusengula abantu bamwe ekiddako namwe kanyini bagenda basengula njagalo bagamba mmwe abavubuka abali kuno kino ekintu temwetaaga lutamaguzo bakyagulanyi kujja wano Namwe muri bakulembeze ngamwe bwe mba mukiganye mba mukiganye basobola kutta bameka abantu kukyalo kyemungamba mwevubuka zikaulwe ziri kuno temusobola kulemesa abantu baba tujubaze kutema ku kakati jagalo bategeza kesubiri amwe esubiri amwe teriri mu parliament esubiri amwe teriri mu koti esubiri amwe teriri mu nabya bufuzi Esubiri amwe biri mumwe kenyini okutuuka nga munyize ekimala we mujjo okwefuna eddembe lyamwe okutuuka nga munyize ekimala mwe bantu mwe we mujjo okufuna eddembe lyamwe ebyo ebyange baganda bange baganda wange Tulambuleko wasula basabune banyamu makage nga bagamba nti ensonga yava kuba nti abangibwa ettaka lino nti abalina ekyapa abatuufu baali batundawo dda naye nti ye ng'alemeddewo nze kyamaliddo jolyamu CBS terevu wano ng'oli kimegeredde nga abantu bakuŋŋaanye mu mbeera eyo oluvannyuma lw'okulaba kyakulanyi ssentebe atuuse eza omwami ono eno embeera eriwo embeera eriwo gwe atuwuliriza twali twadda dda ku maka gano ne tugakulaga laba akagasuula ng'era n'oyo agambibwa okuba nti yali mu nsonga ezo ez'okugasuula naye ne tumuintavyuwinga n'awasaidiye ati okutuusa Kyagulanyi president wa National Unity Platform wa gavumenti awulira nga ateekwa buteekwa okutuukako mu kifo kino So abantu babo bagezaako mubongako Baatya tebasobola linnyawo Ondo
baba, Timon,